Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwasize mutya mwasibye mutya. Gyemusinzira mwena okutulaba nze Nurdin Ntege. Twogera ku nsonga nyingi ezigenda maaso mu ggwanga, ebigenda maaso ku musango mu birabye. Kooti nno ekoze eggaba ku baana naye ebisinga bye mulabye ebeera eri business as usual, nti abantu boogera ebintu byolaba naye kooti lwe lulimi lwetambuliramu yadde gwotya nnyo nti omusajja yeeganye ate kati bano sibagye bebeera mu kooti. Abantu baatidde nnyo, omusajja yandisinga n'omusango nze nga bwe mulaba. Tulwaira abadde handsome. Abadde anyirira naye eyamuwa akakodyo ka masiki banaye tagita tata masiki. Munaye twabadde tuli awo nga tugenda tufiirwa mubaka waffe, mubaka wa parliament mwannyinaffe, nze naawe aba mwannyinaze si bwe kiri. Nakimuli Helen muzzukulu wa Walusimbi, taata we Reverend Mulamba. Ndabye okusika omuguwa mu kufa kw'omwana omuwala ono. Obuzibu bwavudde ludda Mwami Siraje Lubwama. Abatulaba mbabuuzizzaako nze Lubwama Siraje. Nneeyongeramu ku maanyi. Siraje Chief Executive Officer wa The Third Eye. Enoonyereza ku nsonga eziri emabega wa Curtain, ku nsonga ez'enjawulo. Era nkakasa nti nakuno okufa investigation gye bataddeyo tujja kuyambako kunoonyereza. Tetuli basawo naye experience yaffe mu misango egimu weeri. So ku nsonga zonna endala ttaka biki osobola okunnoonyako ku ssimu 0708700214. Oba tonfunye awo ogenda ku WhatsApp tekemu 0772455291. Tetusosola mu bye tukolako kasitoba n'ekizibu. Lwaliro nina omujaasi wa UPDF ali Texas agambye alina ensonga enkulu gy'ayagala okuŋŋamba eyinza okuba nga si yange. Kuba nze siri mujaasi ng'ekwata ku ggwanga oba ku famire naye nga yayagadde ogiyisa mu Third Eye. So tugezaako okuyamba bwe tutyo ne tukola bwe tutyo. So nsaasira muganda waffe Walusimbi okufiirwa omuwala ali bright yo muto bw'atyo, n'aba opposition bwe bakkiriza nti abadde at least ye abadde wambavu nga tasosola. Era akoze ekintu kinene waaviiriddeyo nga aleese enkyukakyuka mu bizinga 84 byakiikirira. Nti afunyeeyo n'ebidyeri 2. Afunyeeyo abadde alina Abo Skilling Institution gy'ataddewo eya Nakimuli Foundation. Abamuddidde mu bigere oba anaava Kalangala oba tavudde Kalangala alina ogissa mu nkola kubanga naye taziikiddwa Kalangala. Bamuziisa ate weeru naye abadde akiikirira we Kalangala. Olugambo olugamba nti n'agenda omukiri atagenda kuva Rakai. Ab'e Kalangala anti ab'e Kalangala tebasoma oba ekyo kikyo. Anti kati lwaki omuntu bava walala bagenda obba kiiki? Naffe wano tusoma naye tusanga busanzi bamulya ennyama nga batukiikiridde batabeerako mu Makindye East. Ennyama we Makindye East ebbanga lye lyonna abadde wa East. Njogera ku constituency. Oli abadde wa district. Kaakati ekyo si kyekikulu. Abalonzi kasita bakukkiriza, kasita bakusiima. Ogamba Museveni okubeera State House Entebbe gy'azaalwa ava Lwakitula yeeri. Lwakitula, Mitooma, paka eyo Ntuŋŋamu. Ekyo tuli mu Uganda emu tesikirinaako buzibu naye ekikulu kiri kimu nti obuzibu bwaffe abantu baffe abafa mu ngeri oluusi eba ey'ekyonoonere abalala ne bongeramu supu ebyabwe nayo ereese obuzibu. Obuzibu obunene buva kuba nti tetulina malwaliro gaffe gateekamu malagala gamala. Weyafiiridde ne Mulago oba tutte omulambo Kinyana Mpindi. Obuza lwaki teyagenze mu lifaalo? Waliwo yaŋŋambye nti abamu bagaana okugendayo baba n'akiwulira bulungi mbu nga bagamba ate ajja gamba Mulago yamujjanjabye balowooze mbu yina eddagala katugende mwetali Mulago mbu tujja kuwa mileage. Mugamba amalwaliro mabi lwaki wazze Mulago? Ekyo kyandibaddewo senga aba opposition baddukayo naye n'aba NRM tebaagala Mulago.
mulago kizimbe kinyirira bwe n'aba gavumenti bagendayo kinyirira nnyo naye amalagala gekirina gonna agajjanjaba endwadde zinnamutta bakusindika wali mu first family ate eri munda mu ddwaliro simanya okyamira ddala kakati first family first pharmacy oyagala gituma first family pharmacy nagendayo ko nendaba omuluka waayo nemugambuuza ku first pharmacy wananga ugamba eriya first family nemugamba kati simanyi oba yali ali mulwali naye nga eriyo nakikwata bulungi nga bwe edda nga first pharmacy tenajja pharmacy yali ennungi yalinga Kabalagala nga bayita C&A nga yina eddagala original erina branch wano e Kabalagala era eddagala wali kubulaawo ogenda ate ku William nosanga eri Abachina ne batunda emitwalo 10 balitunda gumu kitundu kati bakugamba tukuwe dino original oba B kuba yo Omuchina ye omuziro gwe butagoba sente buli omu afune buli omu afune nabuuza Omuchina lwaki batuleeta ebimotoka bino ebyo bibeera ku Constitutional Square olukikoleeza tokizikiza paka ng'onyuse tokijjaako bw'okizikiza oleeta makanika yakibikkula bonnet n'akifungula n'alyoka kyaka leka naawe sikulimba awo mmalawo eddakiika 4 ng'abasabaze bali awo balinda makanika nandaga models ezimu naye ng'enkola ndala nangamba ozirabaze tuzireeta naye mu Africa zikoma South Africa Algeria yamenya ensinga 5 sigadde zigenda mu Faransa Germany nawa mwezo zino zimubuuza sente zemulina bwebwo n'agamba ffe tetugoba sente bwe nkugamba nti essimu ya mitwalo 5 nongamba nti n'emitwalo 5 nzikuggyako n'enkuwa ey'etaano nemala ennaku 3 n'okomawo talina buddi Omuchina yali awo Nalukolongo alina factory y'amazzi yatunda amazzi negagenda mu katale omuguzi n'asangamu akagundi akalinga ensiringanyi nga katambula bwe kati n'akaleeta ewange nagamba bano mbakole ki nemugamba bagenda obawaabire netugenda Nalukolongo boosi taliibule boosi wetwamukula n'atugamba atusange wano waliwo kizimbe kyawe ekiriraanye gundi King Fahd awo King Fahd Mabirizi Pioneer Mall bizime King Fahd Kingdom House awo ng'ewanyakaana awo wano Centenary Park naye waggulu wa Centenary Park Oasis Mall najja ng'akaalakaala n'agamba agana amazzi malamu oba mukkiriza nti malamu kanyweko n'ayagala asumulule ne mugamba bagenda kuggyako ekizibiti kyo tomukkiriza gasumulule bwe tulemerako ntumugana ogasumulula najjayo alubamu gundi simuze ng'alina President Museveni yawala alina General Salere okukakasa nti w'amaanyi tumugamba bino tebikutaasa bano tebawagira otte bantu ba Uganda tugenda kuwaabira nagaga olina olugezigezi nazza wali omusajja gwe natutte ne boogera ne bakoma omusajja ngamba kumpa essimu 2 musonyiwe ne mugamba ku gundi ku buluwale oba ku soda ofuna soda erimu ekyama kwa kureti kati gwe oba okikiriza kikirize naye ekicupa gisigaze omuyindi n'agaana okumanya n'agaana n'amuwa essimu 2 wayitawo wiiki 2 zonna nga tezikyakola nga zonna nfu yagamba tuzisuubuza wali simanyi ku kisa kyani mitwalo 8 naye njikuwadde buwi galanti mwaka gumu ogenda okunoonya Omuchina nga yali yamumalayo bwati Omuchina talina galanti bw'olaba atadde ebitaala bino ebyaka bwe biti wali olabeko ebitaala bya sola ebya China ebyakira emyaka 2 ku street yonna mu Kampala sibifangako nensanga byakuba kakati bo bakuwa ekintu nga bamanyi sente zobawadde ziizo ekintu kyokka kye bakoze nga bakikoze n'omutima gumu Entebbe Express highway yeyokka gye bakola bazimba kiri ekizimbe twini ekiriraanye emabega wa Parliament
nga kya president yagano okiyingiramu n'akiwa prime minister leka naawe okubeera abayiso n'abaki yagaana abasajja babeeteka kamera bajja kuntega kamera tabeesiga naye omukyayina ye bajjanga eyo mu kyalo ne bafuusafuusa obutambala ne bajja mu mbijjukire babitugamba mpologoma kakati oyo ye mukyayina ebintu bye bibeera bwe bityo tekuliiko garanti kati olwo first pharmacy tuddeyo first pharmacy gy'ogambye nti no n'abasajja ba gavumenti bayingira mu kati yamenyawo C&A pharmacy yesinga okuleeta eddagala eddungi naye ng'ate eri mu ddwaliro first pharmacy ery'ettaka ly'abannansi baba bakola ndagaano okukolawo kintu ekyo kuba na wano wansi Sudiri we yagula we waali ennyumba z'abasawo we basula ne babawawo ssente teyali seemwayi yali seemwayi naye zaali z'abasawo seemwayi ne Sudiri n'agizimbiramu ebyo byazimba embuya eddwaliro matiribola na biki awo n'atwalawo kati bw'okibanga eddwaliro lyonna balikokotako ettaka ne balimalako nawe wandibadde wabeera referral pharmacy nawo eri private pharmacy ekibuuzo ky'ettima kiri nti yaani w'amaanyi kyasobola okuzimba pharmacy ani alina amaanyi agasobola okuzimba ku ttaka lya Mulago n'atekawo pharmacy ate ngeri private ani alina amaanyi agasobola okuzimba ebizimbe ebinyirira ku mwala gwe Nakivubo nga tafuddeyo ku bantu mazzi ge gatwala buli kiseera n'amenya n'essomero wali ku Blue Room n'amenyeramu n'erya Tayebwa ettaka Tayebwa n'aga nti naligula dda nalikyulana kati waliwo abantu mu Uganda abalina amaanyi nga tumaliriza tumaze amalwaliro gaffe tegafunye attention emala kaakati olwo n'oba ng'ogamba kuba kati watandise oŋŋamba nti waliwo abataddemu supu mu kufa abo mwebali ali naawe kenyini ogamba nti ababika abantu abatafudde ababika omuntu n'afa mu Uganda temuli yeefiira buli muntu abaako kye bamukoze kuga waliwo abateekawo embeera buli muntu afa abatafudde mu Uganda muntu takkirizibwa kufiiramu buli afa waliwo abamusse kikyotegeeza Siraaji kikyotegeeza Kigazi kankubuulire ekyo kirwadde kizze ebbanga si ddene nti buli muntu afa bagamba ono yafudde ki wawulira wano Nebanda Serena yafa ali ne muganzi we ebuziga ne bamuddusa ne bamutwala ku Nsambya General Hospital ya mukwano gwange nnyo wekitiibwa nyini yo mumanyi yali minisita wa health Mengo Mukwaya Dr. Mukwaya yes era ne mutabani wange yakolerawo ko nga lawyer oyo yafiira mu Australia naye bamutuusa awo results ne zivaayo ne bamutwala eMulago ne zivaayo abazadde tebakkiriza nti lipooti gye babawadde ku Nebanda ntuufu era abasamwasamwa n'ebigambo ebiseera ebyo mwalimu bali omu nsi Chris naga nze ndiredde okutwala akanyama ako famire nemukkiririzaamu mukamuwa akanyama akatwale nebweru babakwatira ku kisaawe neguseka nebatwala mu kooti nebabavunaana oba bavunaana gundi ne bamukwata alina byeyayogera oyo Muhammad Nsereko bamusibira tololo mu kooti ye Tololo gye yasula netuva wano ba MP 17 nange ew'amawulire omu tugende Tololo okumutaasa twasula awantu Sewungu abo Medadi Segona Bakasolo Aruna nga banyumya ebyabufuzi naye nga mwenge gwe gunyumya nze ndi wali ndi soba owulira endo nategeera asinga okunywa omwenge mubayi mupya baali waawo teyabawangula gwe mmanyi
tumanyi ndowooza taba si we Masaka eyo nganywa Masaka bangi ne Kasolo yali ava Masaka ali oli wekyotera naye wano Masaka wano ng'omuyingira wano era ku road toll awo ekitubunyabunya kiki ekyo kuliko none yeeyita Nambanya yani gwe bawangudde kubwa seeki kubwa gundi kubwa Kiwanda Godfrey yaliko ne bagamba naye twekolemu omulimu ono agenda mu East Africa Medad ye chairman waffe tulabe nga naffe tukyusa gavumenti eno bonna Bakasolo nga kwebali abalini nenninda ekiddako Kasolo gundi twasobola omugjayo enkeera Nsereko Muhammad ne tumuyinira netujja tugenda kuyisa ekivulu wakiseka tiyagasi yali ewakiseka Sereko teyaddamu kubyogera Medad gundi teyaddamu Kiwanda Kasolo teyaddamu bonna babazizika babawadde emirimu abafiirwa be bano abaali eno ba Medad Sewungu basigalayo ku opposition yaabwe naye bali bonna abaali ku gurupu eyo embaasa zaayita si baasa n'ebifo Kiwanda abadde Nambanya kituufu buli jiimu eno Kasolo gundi abadde independent naye nga tali bubi nnyo Muhammad Nsereko ojjukira mu kulonda kuli nti ye teyagabana ku zino zibawa ba MP miliyoni 7 ezaali zigenda mu MP b'e Kampala biliyoni 3 bamugamba gwe mbeera awo naye toyogera ku Museveni yogera ku birala byonna oli sure abo baana ba Bassekikubo ne Bagundi baana ba mukulu bano abaali ba Rebel MPs okutuuka mu kulonda bakomawo naye abadde ye amwogerako Nsereko ne Ssekikubo abadde ayogera ku Museveni naye nga takuba nnyo nga bwabadde takuba ku speaker Anita Among ani abadde takuba Ssekikubo bwe yali awaaba miliyoni 5 ate yawabiramu mpuuga ate yatuuza n'amuleka bamugamba nti ate ono nti oli gwe ntagetinga nsi so olaba nti Anita alina ekifo ekikye mu ba MP mu ba independent mu bano ba special representative mu magye ate no bangayo mukwano gwajja nengenda kujjawo ono omukyala omusoga yani ayagala obwa speaker yali obyettaka namuganza ngenda kujja yajjadda anti kuluna ali serious nega njagala omalirize ekya wano mu Uganda teri muntu yefiira omusola ne bugukuluma abawa gusindisa ate waliwo abantu abatabikwa n'omwepankirako n'obulawo otya tomanyi Anodi nti ali mu kooti Anodi owa Digital TV atya yepampalika n'abika omuntu ataafa yabika mukyala president Anodi ate mukama we Muhimbisa alabikako Mujase yajja taata we nalwana entalo omwana wange mumpe omwana wange tetuli ba jeshi entalo zirina we zikoma so mutoto wa jeshi oteekwa okuba n'akasengejja taata we bamukola batya kati taata wani Wanodi ate bamukola batya kati oli bw'aba yazza omusanga ajja gumala kati ono yabika president bamusena ye kati agamba yabijjawa anti kakati mu bintu byonna sosi ne bweba ekulimbye waliwo story gyotafulumya nga tufunye concrete waliwo story gyange eri sensitive nnyo kubanga eyo omuntu yekka gwe yalina okwogera naye ye mwogezi wa gavumenti omuntu omulala gwe yalina okwogera naye ye mwogezi wa president oba PS oba ani naye bambi gundi yavaayo mukadde wange Major Narris nagamba mukadde waffe mulwadde naye mumusabira agenda teera ne president n'avaayo n'akyogera ekyo kiraga kati bw'obika omuntu nga tafudde ofuna ki kyoba oŋŋamba Lumbuye yatera okubikola era yamubika era ne Lumbuye yamubika reckless gundi statement omuntu gyakola ku mpewo nga tategedde egenda kwonona eyabika muka president musibe Anodi bamuleeta wali ku Law Society bakamuma bail emirundi 2 kati ogwo musango baguyita Anodi naye ng'agenda okubulawo yawandiika nagamba naye bwe mutandabako enkya siriiwo bannoonya
nga yamanyi ng'ekimunonyesa akimanyi. Kati kambuuze. Ate yali ateeka okuba ku mbababa ng'amutaasataasa mu bintu ebijjukira nti Arnold baamukwatangako edda. Ku buno obubizi bwe baakasukangamu. Era yali omu ku baakakasu. Tumuhimbise manyi. Oyo former chief justice n'amukwataganya n'amufunira abantu ne bamuwa ebyuma bikasuka by'amaanyi. Nagendayoko n'enkolerayooko nga by'amaanyi. Ne bajja lumu ne babiwamba byonna. N'addamu n'afuna ebirala. Kati baamuzzeemu envuni babiri. Wo akolera opposition. Ani? Oyo tumuhimbise. Kola mawulire ge. Andi waliwo omuntu gwakola ng'olaba yaliko mu opposition. Layini ye. Omuntu eyasobola obubizi tomuyita wa layini yala. Yatwala obubizi n'abusuula awo. Parliament emirundi n'abusega ne kala. So nabo bigula. Ye Uganda gye tukola ki? Gye tuyitamu. Kaakati olowooza justice yandikoleddwa ta ku muwala ono yafudde. Gwe mu assessment yo waabaddewo obulagajjavu oba omuntu yafudde kuba omulala bw'afa? Abantu beetemyemu ba mirundi ebiri. Sipiika agamba twayogedde n'eyabakozeeko n'atunnyonnyola nga tulina effamily. Castro Robertson Kisuule n'ematira. Kulisi ono minisita wa ICT we yadda yagambye mulekera okwogera ku bantu abafu nti gundi yamusse gundi abase. Ono tutaddewo investigation zigenda kukola ne Ministry of Health n'abasimanyidde ento biki batuwe report. Bbanga etali lyewala tujja gibawo. Taata we olw'okuba munaddiini yagambye Katonda yagera. Tukkiriza n'ekyo. Omu kubagamba nti omwana abadde akaaba ebisimba. Anti yagambye abadde ambuulira nti yali agenda nakulongoosebwa nga tannalonda. Ne Kololo yalongoosebwa yali wakulongoosebwa ggulo limu. N'abagamba alina byayagala okumaliriza okumobilizinga balinayo meeting y'aba opposition ku tteeka lino erya sovereignty. N'agikolera gundi Lopo agamba bwe yasembayo okwogera naye kyalina waatuuse naye kamala okuva mu mayina operation. Okumanya yali mayina yeevuga yekka neyeetwala. Si kituufu nti yali ajja mu lubuto. Si kituufu. Naidde omwana ono comedian nga bagamba nti mukayanira olubuto lwe. Ani? Waawo comedian yabadde gwe boogerako ne ngana endoza bya katemba. Abo balalu. Bayayi. Omukyala abadde agenda mu public n'abaganze babagamba sijja kubaweereza kubanga sirina musajja. Kituufu sirina. Nga talina. Naye ani yali aŋŋambyeko ku mmwe ne ŋŋaana. Omufumbirwa. Paapu we mwannyinaze. Kati sinnamufuna mutuufu naye bwe naamufuna nja mubali. Naye abadde n'omwana we baabu bw'ati nga kati kakibiriiti. Era sipiika tumwebaza yasasudde school fees zonna okuva ku S1 mpaka ku 4 mukono gumu. Naye sipiika wa ddala balina Magogo Haji family yakuttemu. Palamenti neewaayo buli omuzi yawaddeyo pulezidenti miliyoni 2. President Museveni yawaddeyo. Waliwo yawaddeyo 10, waliwo yawaddeyo 1. Naye ne beetema emitwalo 5 buli palamenti bazitemeko zigende mu kulabirira abaana. Omwana school fees n'ebirala. Kirowooza nti zijja kulwanibwa nga eza Segirinya. Nti bannamwandu bali baanyo nabadde engeri gy'abadde mukyala mwannyinaze oyo amwesibako ye yamanyi. Aveyo ffe bako. Olina kuyita muffa yeesiba ku mwannyinaffe nga teyakutulaga. So abadde omukulu bano abantu abagamba nti nno kwe kuleeta lipooti okuva ku ddwaliro lyaffe wano erya Alexandria ey'emulago lipooti negaana okuvaayo postmortem byetuwa tebikwatagana. Kale naawe omuntu ono omulaba n'atandika okugamba naye kiki waliwo ekitagattaawo omuntu oto babanga banyiza. N'abasawo bennyini bonna bagamba nti waliwo ekiteekwa okunnyonnyoka. Abasawo banne kubanga simple surgery eiza bakusannyalaza paati ekyo oba ne bakusannyalaza wenna naye nga bakozesezza eddagala tono. Kaakati bwe babanga ekyo
ennongoosa gye bamulongoseza ade yeetaagawo omusaayi kuba baaguleese. Alabika yavuddemu omusaayi mungi. Either nga doozi gye bamukubye emusannyalaza nga yabadde excess. Naye tasobola kulwanyisa mubiri kudda mangu kuba muganda we Nakimuli omuto yamubaddeko yagamba baagezezzaako okumupikamu batadde ku oxygen yasize okwo naye nga bapikamu adde engulu. Nga ye yagenze yakitadde. Katonda bw'atyo bwe yageze. Okulongoosa okwo kutiisa abantu. Naye abantu batandise okweraliikirira ebintu byebalongoosa. Abalongoosa batandise okuyitirirayo ddala. Tebyebeereka naye ate eddagala egundi eddwaliro baligamba specialist mu ebyo. Naye tomanya omuntu ripooti enaavaayo n'agyali yo bwetyo. Ntuuko zaabadde zituuse. Eddwaliro lino ly'amaanyi. Omuvubuka oyo gwe boogerako Dokita mumanyi. Naye musawo wa ddala. Alina omukulu gw'alese naddala mu sports. Bwe tugenda e Kenya badde batwala ebikopo nga mulimu omukono gwe munene. Omuwala. Era n'ekyafukoni ekiteeso ekyasembayo yagezaako okukonvinsinga komiti edde ekebeye ku kisaawe ky'Ebunyoro. Balabiro kituuse nga tayagala tufiirwe Afukoni. Bambi abadde muwala. Ebbanja lyalesekedde abannuupu abatawera kwe kubanga balwanyisa etteeka lino erya sovereignty. N'etteeka lino nalyo lyatujjiridde nno mu kusaaga. Ssente ozifuna olina okusooka okunnyonnyolako. Ssente ozifuna olina okufuna olukusa okuva omuntu. Olaba ennyingi luli zibadde ziyita mu financial gundi restriction gundi authority. Naye ng'okwennyonnyolako olwawo okubamatiza. Waliwo muwala wange mulamu wange muyita Anna yajja ne $5,800,000 ng'agenda kumpaako 5 nga kugumiikiriza kwagala mukulu wo wa Syria. Akakweko ezo ogerawe baazigaanira era baazizzaayo erinnya. Nga bawa nsonga ki? Bagamba tebalina soosi gye ziva. Soosi entuufu etubuze. Baawona buwonyi kuziwamba. Bandibadde baziwamba. Naye nga kati okuyita wa minisita munnabyabufuzi litagetinga nnyo ssente z'ebyobufuzi. Awo naye ekizibu nti nabano bamunyeera bankuseere bakazi battu abagenda ku kyeyo naye okuweereza ssente ze ate alina okulaba minisita. Minisita atajja kulaba omu. Tulina emitwalo emeka egiri ebweru. Abennyingi ennyo bukadde bina kwambuka mu ba mitwalo 2 kakadde. Teribanyigiriza temuliimu mwesibako lya bwerere. Kankwesi sampa esooka. Egamba etya? Sampa esooka ku tteeka eryo. Kanabe kye nnawuliddeko wano. Annange tekabula. Baba n'abakugu bennyini. About the minister giving permission for any additional payment. I think yes, 15. 15. No. Yes. Why don't I just proceed with my transaction normally, but with the duty? I think they talk about 22. That's what I'm. Yes, then you criminalize. Omubaka nti bwe tujjayo balaba Sseggona yaguyimiriddemu n'esooka olyawo kyagamba. Whether in cash or in kind, in excess of 20,000 currency points within a period of 12 months, without the written approval of the minister. You are saying that we are avoiding a situation where you literally criminalize transactions. You only criminalize activities. Other than seeking permission, let me transact, I declare, and if I am found not to have declared or even committed a crime, so be it. Then you charge me. But the moment you say written permission, you're taking us back to Idi Amin. Kakati abantu abasobola okuyimirira ku magulu ne bataasa ensi be babadde mu palamenti ku tteeka eryo n'erino eryongeza emisolo ya budget nti Sseggona agenda, Ibrahim Nganda agenda, n'omulala yabadde Nsereko. Kati material efuluma, material eyingira yabadde terina kiyanyizi. Gamba neyasigalayo. Ekyo kitegeeza kimu nti amateeka gonna nga bwe gagenda okujjaganyiga abantu mu kisanja kino eky'emyaka 12 gagenda kuba gayita buyisi. Gagenda kuba gayita buyisi. Abalina abasobola okusimba amakuuli bavuddeyo.
bavuddeyo abalina embavu ku oyo mu mateeka Segona bw'aba akuba bbaaka akuba namba 2 semujju namba 9 sereka omuteeke ku 11 ofuna cream yes naye kakati osigaza ki naye kyasinza okuneewunyisa ku paalamenti ndaba emisolo minisita atebolinze buli kintu paalamenti tejjudde ate weeri lwaki kati abaliwo abakadde bali shuwa kwetegeka kuyiiya kulaba ngeri gibadde bafiitinga wa naddala abeeni abali mu opposition bafiitinga wa mu shadow cabinet ng'ate no tuli ku misolo ekigenda okujja ginyigiriza abantu abageeza ekyankwazi Museveni yabagambye temugeza temugaana okuyisa amateeka gange temugeza ne muli enguzi naye yasoose kuba wanguzi ya miliyoni 1 goyinza obutagiyita nguzi naye nga bagenda balina budget eyaabwe sente zino 10 yazijje kwani 10 kyeyabawadde ate teyabawadde cash yabadde kabiri nga yagala kubakwasa nagamba nja bongera musooke mwenaazeeko enfuufu oba yabakubira kitegeeza kimu nti babaka abasinga bajja mu bikuuli bagulanga buguzi bululu bakubanga miggo abalala bali mu kooti era owulidde amambala tusaase nze munnange bampita sindi na Uganda munavagindiyo opponenti wange yantute mu kooti tutaase ani oyo mukukyala nga yagandi ewaffe bika buli muntu ayagala kumutaasa namere ye ali mu kusiba bannamawulire Masaka ate atya tibamugamba simanyi ayina sente zatasasula mwanyi ne Kampala bagamba simanyi yajja emotoka 2 mu booni nawe wabooni agamba birabika nabyo bya buntu naye kubuwira ebigenda okubaawo mu byobufuzi mbeeramu malisan sabotage bitya olina kufuna ngeri gy'ogikwata kati wamawulire oyo gubakutte baadde bakamukuba peva ku mutwe banna n'awaabo omusango tegunnaba kugira ati naye ne bamusiba lwono tannawona kati eyo yembeera gyetukola ki gyetutambuliramu nti abantu abali obulungi baagala okulanga abagezaako okuboogerako babasayirensinga naye tosobola kubisayirensinga for a long time era bituuka ekiseera nebikola ki nebivaawo sisobodde kugoberera mpulidde ne sente z'abakadaama ndabye 30% eya pay as you earn kati ate waliwo ne 40% bano abasasula bagitadde ku 40 gavumenti ng'ekintu ekirinyisa nnyo nti buli muntu tagenda ali mu miliyoni wa mitwalo 7 miliyoni 3.5 oyo ali akwalifyinga okusasula 30%, 40%. Buli miliyoni ofunako mitwalo 6. Bagenderera ki? Amafuta oyagala toyagala n'abako bakola pyala omugalabika naye mulimu ebitundu mu gatali ne mu Kampala. Solote bamaze ennaku 5 tibalina. Bangaye Uganda waliwo batakukiriza kutwala lita sukka 2. Ndabye Shero ne Toto babayise. Balaka balina ekigendererwa ky'okukweka obukwesa amafuta. Ekyo nakyo gye kiri. Mpuliddeko nyina wenkalengedde ewantu. Naye amafuta ge tulina mu reserve olutalo okujjako nga luwedde. Nga bateesaganya kati Israel ne Palestine. Israel ne Iran. Ne Iran. Yeah. America, Israel, Iran. Waliwo eno yawedde ennaku zaweddeko bagyongeddeyo. Naye waliwo gundi Palestine ne Israel. Nabo bali mu nteesaganya. Bayongeza ennaku 13. Lebanon ne Israel. Kakati gw'olaba kino ekyemisolo baagala abantu baleme kuwa misolo sente tugambe nti temutuwa contract tukikole tutya kuba gw'oŋŋamba nti kukakadde otwala kaana mba nkolera mmeka. Kino ekisanja tekyagala bantu muyeye mu bibuga muyeye abantu abangi. Olaba engeri gye batandikira ku Kampala okugoba abatembeeyi gatumayi byaka bagenda ne mu division ne bamenya bukiyosiki n'obuli emmanju kati bagidi mu bibuga Bugirigi Njayiganga Masaka bannabyabufuzi bali mu twakabalonda batumenyera ebintu tewali budde kakati baagala abantu baddire ddala mu byalo amateeka agajja g'amaanyi motoka oleeta mpya
balese etteeka nti buli mu kibuga waliwo ekika ky'ennyumba zibajja okwagalamu nga bw'ogenda eno kwakulayiti ng'olina kuzimba ttegula tomala gajja kutuuka awantu nti wantwagala emyaliro bitasukka 5 tasobola tojja togulaawo kati kitegeeza gwe ali mu kibuga nga tasobola nakawuka akwambadde oba bonna obuyumba olina bugoba gende nakawuka nawe wagenda n'amala oluguudo sisa kumpi nakawuka wafu naye oluguudo balutandiseeko nze nsula Kasanje kuva mu kyalo wange ebinnya biringa bikata bya lumonde Nabbanja naye kikyakola ekintu nekigwa simanyi nawe bafuna Nabbanja yajjaawo n'ayita mu batano n'alaga nti lugize Nabbanja naye ebintu bye sinalabayo ekintu kyakoze nekigwa omuntu yekka ayogera amazima ye Katumba yagamba twakwata enguudo naye sente zaweddewo so musuubireko bulumi paka lwe tunaafuna sente ki Nabbanja ajjanga muzimya moto simanyi oba banamuteeka wakati yajjaawo n'ayita mu luguudo lwe Nakawuka Nabbanja oyo bw'aba asigaze obwa prime minister ajja kuba n'omukisa naye taye nze siraba byatukoledde okugjako okuyitawo obuyisi bw'ayambuka bwakkirira ne mugamba afaanana abaana abantu bukyajja ku mataba g'owino wano manya ga paaka awo n'agasendeza muzirire gagaddamu emirundi 3 nga gatwala ebintu by'abantu Nabbanja muntu wamu kubasinza okukyamuukiriza bannayuganda ne tulowooza atufaanana naye ate akola birala ewaabwe Kakumiro yonna kolansi atenda butenzi bwe nayitayo akoze waabwe era byeyayogeranga nakyabyogera nga bamugye tunulira ku bantu abo President atunulire ku bantu abo atulage Nabbanja atuwe ku accountability nti bukyanganzija bino bikyuse okujjako okwambala gomesi n'afaanana abakazi baffe abanniigina ne bana bafuna mu kibiina kikyakoze ekiri practical kyogamba olaba ng'ono omukyala nomulala Adija Namyalo olaba muntu afaanana abantu pikipiki zituuka mu bantu n'okuvaayo bano bemumenyera obuyumba abanaku baffe twakabawatiddemu oyo yalija Namyalo ng'ali kitundu ku bantu asinze ba minisita nze simanyiyo mukozi mu Uganda gwoyinza kuŋŋamba ku sayidi eno n'eno gwoyinza kugeja ku Adija Namyalo singa tulina abakazi ba Adija Namyalo nga 10 olowooza mu Uganda singa tuli tutya mpaayo gwe gwogamba nti ono agezezzaako taliyo oba mukukusa Adija Namyalo taliyo kyonna kyali ensonga lwaki Museveni yamuteeka mu ofiisi eyiye gobeera independent n'azimma abakyaddondo bakola butuuzi kugoba misota mu ofiisi kyabwe kiri ye n'abeera eno n'akolera abantu be tugenda kukola tutya ekisaanya nga kiyinza okuba ekitabufu kino nze bwe mpulidde emisolo Nsereko yalwanye ku Bakadaama Nsereko Muhammad naye kyalinayo wiiki 2 mu Parliament anti tazina naye yalwanyeko ebimu bazisudde emisolo egimu bagenzi bagisuula otherwise bonna abasigaddeyo ababaka bafaana n'abajja ne Segundi namulabako ng'alina kyatereezamu lwakuba yakiteekamu ba politics ne Gundi namulabayoko bambi leader of opposition Ssenyonyi alina kye yali atereezaawo then Nsereko ne mulaba ng'ayogera ku kyalo ba investors abava ebweru waiver ze babawa compared kwati ku ba locals banyigiriza nnyo myaka 10 musajja azze n'omuwana ettaka ery'obwereere alamba Uganda ogoba mukomugobe mbweri balina gye beewola ssente Nsereko n'agamba bayambe ku banka zino wabeewo embeera nti omuntu naye asobola okujja neyeewola at least ku 7% kuba omutadde mu mbeera nti gavumenti ya Uganda yateekerawo omuntu okuva ebweru ng'asobola okujja eri nga ssente azifunye ku bwereere atajja akompininga ne Lubwama nga yegwe ogenda kufuna 28% kwe weewoledde kati tusobola tutya okukulaakulanya eggwanga eryaffe tusobola Museveni ayagala emphasis yagitadde nnyo ku nguzi naye omwaka guweddeko emyaka 5 giweddeko ng'asibye deputy minister obuye ka successful Nandutu nga naye ababba amabaati basukka mu 3 kati ekintu kya Nandutu ekyo kyogerako ki Nandutu bamusacrifice nze patya kubanga senga president yasuulawo tawulu abo bonna baminisita senga balinga Nandutu ngaani mukomera nga baani vuba kufiya ddala ku Anita Among speaker wa parliament yagamba buli muntu yeetika omusalaba gwe bamwabbi amabaati muga yagenda kolana naye kimukutteko Museveni gaga nti buli yagakutteko kasita gakwatako n'akola vocha bagakole
vocha nebula ne baddamu ne bagamusasuza buto kuno nagagula 7,200 kati kesa tekitundu kati sengago tebaga senga buli muntu yalina busobozi bugaleeta bugasasula nga bwe bagamba bonna baminisita senga babiruzira bonna nempa ku listi y'abaminisita abandi badde eruzira Muyingo yayinako amabaati Nabbanja alina ge yagabeeyo nawa Nabbanja alina amabaati sebuufu ono omusajja waffe Lugolo ate Lugolobya bagasanga bagakubyemu n'emisumaali ku kiyumba ky'embuzi oyo gundi n'amulwanirira nnyo bamusena ne bamutwalayokko oyo ani Anita aliwo Mwanyina Nabakooba si Nabakooba yali minisita wa lands ow'e Kayunga anti Nabakooba gundi Nantaba baluganda n'alwana nnyo n'akola ki n'amutuusa waati ye ono mukwano gwange Kadaaga yaga nti bamwagala mbasasule sigatingula ku ddwaliro nzate saategeera nti muleetaga Kalamoja nasabadde amabaati abo bonna singa bali luzira sigazza bagundi singa bonna bali luzira bagundi ba Rebecca Kadaaga ne ba technical staff naye kati kusigaddeko omuntu ogu minisita wa Kalamoja kuba yagenda mu constitutional court agamba okumuwozesa kikyamu oyo yali minisita wa Kalamoja gye basangayo ate naye baali tebajja gakwata naye bano oli we yabagamba waliwo amabaati bano aba iso ne bagendayo ati agamabaati gemukwata ga mukulu bayikanga bamaze okumuyoola naye nga naye amabaati baatwalanga nga ndabanga omululu obululu baati bawaayo 2,000 zokka bawaayo 1,000 shits 1,000 ku mitwalo 2 ate n'Abakalamoja tebasabanga ku mabaati kizibu ky'Abakalamoja nti si mabaati tebabeera mu baati andi baagala bereveting omayidde abantu basulanga mu bisubi amabaati wano okujja bannayuganda basooka kumulevetinga nga togamuwadde oba omugyeyo ng'enteeze wazirya ani yali enteeza bannakenya be babba enteeza ng'ani ateekwa bakuuma be babalumbanga bano bebbi baani bonna ba Russell yali abawaaki abeteesa abasasula ki nakati bakyabaani lutalo abo balina babayeekera ne bebba bonna baali bayeekera teso nayo yalina Arrowboys naye basasula bintu ebyayonooneka nga bwe basasulira aberira eggulu omusango byabakama gwe yalimu nga bano baga nti bali bakoni be bagba ente bebayokya amayumba si ffe byabakama n'agamba nti mwe mwalina okubakuma mwalemu musasule mwalina okubawa obukuumi ne basasula sajja no bw'oyogera ebyo by'okubasasula nina omusajja wange abeerawo gundi Luweero aga basasula abantu beeyo bonna ente z'eruweero zaalema okusasulwa ebintu by'abantu baalema okusasulwa Luweero nabo basaana baleme basasula bwe wagira omuyeekero oba nga akubye ezzaala ofuna oba n'otafuna bo bafunamu obulamu n'abaana bakyabanja kati Museveni abasasula n'abamalayo bajja kufuna omuyeekero omulala naye abagambi nange nja basasula mumpente tuddeyo tulwane Museveni olumu omutuufu oba tabasasula wajeda tasasulwa nkanaawe ate kati bw'owa omuyeekera omanya nti omuwadde ajja kufuna oba tafuna nze nawe olwo omuyeekera gwe bayitayo Museveni ebitabo ng'agenda okuyeekera 5 nakati teyampa sente naye simubanja wabula mubuulira bubuulizi nti watwala ebitabo byange waliwo nga bitabo ki text books nga byaki yalina akafuko ofiisi awo mu maaso ga post office awo Uganda batundirawo ebitabo ku lubalaza nga nsoma ku State High nzija nenkolera omwami bamuyitanga Joseph Basite n'atwala ebitabo 5 kimu 2 3 5 wo in Uganda from Obote to Obote kana kya Francis Bwenje n'ebirala 3 Museveni najja n'abyewola kuleeta ssente sookoleke nga muntu mu buntu ne yejjiro bayatuma yali minisita wa defense owerabidde aziza nti njagala guwa muwola muntu najja yagulangawo n'amawulire awo ng'alinnya amadaala agenda kazimbe kati bakajjawo waliwo ebyasidiiru bino ebinyirira ebibiri Boulevard House okusasula yagaana okusasula ate yakomawo nti wamuwola ebitabo byo kati gwe wabibanjako
oba wali oyagala nkugambye ng'owe Nakaseke bw'atateeka okubanja nange sisobola kubanja era siwagira abasasule. Naye gwe mwakkaanya walina right etegira abamu bano baba yali yamala dde okulangirira nti bwe batubba akalulu kali kawedde ngenda mu nsiko tete yagenda. Gwe walina right yemugamba sikuwa ebitabo ng'oyogerako walimumanyi wali omumanyi nti yali minisita kati nabbanja gyewange nangamba njagala bitabo nemugaa sente ziriwo ngenda kuzireeta bulijjo ngulako amawulire zireete nze siwola era mukama wange yansala omusaala zizo obwavu bwolinimu Museveni butakuwa sente zo kiki yali asobola ozimpa mu ngeri endala. oyagala akusasule toyagala saagala nsasule nga tasasudde balala levo yemu. oyagala levo yemu etya anti ab'ebitabo babitabo olina abamwola ebitabo abenti aba banka ekayunga yamenya banka ng'ali mu nsiko. Museveni yamenya banka ekayunga tomanyi history genda yakola n'ebiguuni byasaanyawo bifactory by'emmwanyi by'ennaanansi Masaka n'emmwanyi bagamba oyita ojoko ebyemmwanyi oyita ojoko era emmwanyi ojoko n'azibba n'atwala ojoko bw'amala okufa President Museveni ne gavumenti ye yalowooza nti Lusse Joseph ye yasigaza sente za oyita ojoko nemuteekako ogw'obuyeekera ne bamusiba n'avaayo olumu nayo nga baaza amaka ge kalina eyo erikawukwawo kulira kumpi na wano wetuli ne twaza ne toyireti y'ebweru ne tuvaayo akasajja ne kagenda mu toyireti mu kukola short call kavaayo ne pistol lusobodde bwegana ne pistol ne bongera ne bamusiba finally ebizimbe bye byonna estate ne bazitwala account ne bagiwamba ekyuma ky'emmwanyi ebuyukwe ne bakibanja jjukira nti yayira buyukwe FC owe Joseph Lusse ne mukazi we ne bamutwala waani bamuwasa bamuwasiza mu musango bamugatta ku musango nze nkutwaleyo ntwala ye ate nzo ntyayo bw'aliekawo yafumbirwa eyo kati kati byaggwa bitya byaggwanga ebyakatowe byaggwa kati tebamusiba naye emyaka emingi kati tagenda kufa nga ne Museveni yamusonyiwa yali yazitwala teyazirina yali akoze ezize kituufu yali mu mmwanyi ezoyita ojoko si yali azirina ezoyita ojoko naziwulira bazikwatira mu Swiss Bank olumusi babukadde naye bo balowooza nti azirina era bakola kyonna okumulaba nga bamwavuwaza paka kumulekera kikwaso. Yali muwagizi yali tabawagira teyali munnabyabufuzi yali musuubuzi wa mmwanyi kati bo obuzibu babujjawa nga bwe babujja ku ani ono eyafiira mu Australia Dr. Kinde babujjawa okwata deezi ye olabika yalina interest mu kwesimbawo oluvannyuma yagifunira ddala yagifuna nze nakola interview mu observer agenda kudda n'atadde kati ono yakomyewo yakoze katemba munne n'agenda awaabira gavumenti bw'onaamulanga avuga emmotoka nnene ng'omanya yabadde katemba kweyaga sente zannemeredde bannange saabeebuuzaako bwe yali awaaba yeebuuza kwani ku opposition kati lwaki yagenda mu kintu kyatasobola just kufuna legitimacy ti ne kooti yalangiridde nawo twasingawo. Kyagulanyi agamba ki gw'omanyi munnanze simanyi Kyagulanyi gyali yafuluma nasembayo abagamba mugenda kukanuunya mukakuume mukabaabe byaggwa ne bamugira n'agamba yatoloka security yamunoonya n'emulemwa n'emubulwa kyotajja kumanya Kyagulanyi okugenda ebweru omu ku bajjeno mu Uganda yamanyaako era yatambulira ku ttaka mu East Africa nga bali aweya bandibadde basobola omukwata n'akomawo n'akola byakola byonna n'atandika okubuulira enjiri abeeri nga abalino tababuulira njiri ne bakkaanya akomewo era amagye ne gavaawa okukkaanya kwali nti olina kudda shortly before swearing in oba shortly after awo wajja okudda teri amunoonya enteekateeka ziri zitya
alina kudda wano shortly before swearing in okulayira nga kunaatera oba shortly after nga kwakaggwa. yes wayagalira enteekateeka zaaliwa ye ne baani okukanya ye naani ne gavumenti Kyagulanyi yateekesa ne gavumenti bagambye nti baba tegeeragana ogenda n'obeera mu lukiiko lwabwe ayagamba yeebaza abantu abamuyambako okutoloka mubeyeebaza temwali mujjeno yagamba n'abamagye abataamuwaayo abaagala okukyusa abaagala enkyukakyuka mu ggwanga lino obutamuwaayo gwali osobola okutoloka n'ofuluma nga gavumenti n'amasimu ge gonna baaganonya ne gababula ate omukyala n'atoloka atya byonna enkola yemu nga waliwo police station emagere nga bwebalira kumpi n'ekyenkya robadoba style robadoba yabakuba ekimooni talina wakuba kimooni ate gavumenti ya Museveni wekuwa sente tekuleka emala nekwanika kikyotegeeza ojja kudda lumu nga bakubuulira kikyotegeeza twamuwa 10 billion ayongereko akole bibye Boston n'eno mu Bungereza ontiisa kikiyerabira mu Uganda ng'agenda kikiyerabira bamulesaawo amakaagi n'embwa n'embwa sirajyo kikyobuuza anti bamulesa amakaage n'embwa kuba abaana n'omukyala baali bagenzi waka yaleka waani kuba yalina embwa embwa oba gyeri yazitwala ani agiriisa naye baasaayeewo wagirira ani alabirirawo ate kati golooza ani alabirirawo bana baali bagendayo omu bamukwata ne bamusiba ani ono ow'embaale aliwa nambeshe ne munne ne looya ne bamusiba naye kakati wali gwasiba niwawe ogenda n'otuulawo ku geeti tewali buzibu agakago wa Uganda nti gavumenti eyimiriza ebikwekweto byonna ebyokumenya amayumba n'okugoba abakolera ku nguudo mu bitundu by'eggwanga byonna okutuusa ng'emaze okukola okwebuuza okumala byogeddwa Minisita David Bahati. Ekyo kiyandiyosoose David Bahati nga tatannabaku abamenyeddwa agenda basasula ki? David Bahati waliwo yeetuga nga bamenyedde akayumba ke omulala simanyi n'akola atya naye abamu si baawano ne vidiyo byolaba ebimu byensi ndala abantu bakwata wano kibulawo musajja wa bane nyina story jinjagala naye ndowooza nja kudda buzi cartoonist wo dokita Spire eyo puroguramu nnamba n'ekisinzira kyoyagala bituufu waliwo deliberate blackmail bw'olabamu oba against some institutions of learning nga kigenderere okijja ku ki no nze simulabye leero nakolako naye mu observer azze akola katundu is a very bright man naye brightness waliwo wekusuula mu buzibu etya waliwo omanyi omuntu ali bright maamawulire Andrew Mwenda yes ebiseera nalabye omuntu akati baatutte omufere Senfuka ewa Museveni n'amuwa ssente Magoola n'amuwa ssente naye nga byakola bya kijinga tebiriiyo Senfuka tasabangako ssente wa Museveni Senfuka yategeeragana alimasi kumuwa ssente naye nga tulina okulaba pulezidenti azikkirize naye nakkiriza okuteekamu ki so nakaweerezaako Senfuka nanga totawaana n'oyo muleke ngenda mushuwe nga njagala 2 trillion ngamuka Andrew Mwenda muyita mugezi musiru mugezi asobola okuwa ku magezi Paulo Kagame wa Tanzania n'awaako ne pulezidenti wa Uganda Yoweri Museveni amagezi ye Museveni amumanyi enjogera ye abotafaana muganda muhanga nayono eyagula ettaka ly'abandi ku mbuzi simanyi 3,000 amanyi nti oyo aleetanga muvubi aleetera buli kasasiro n'amuwa n'alondamu byayagala mu byayogera temuyinza kubaamu kyotayagala kuwulira Andrew Mwenda musajja mugezi nange nzikiriza kakati awo naye bwati bwamutwala kane dokita ogamba bwali bintu byebimu
atuuka ekiseera nga tabikola ki tabisengejja. Kati nga ki ekiba kirina okukolebwa? Eyo program tugiwe eddakiika zaayo. Tugiwe eddakiika zaayo. Siragi lwaki sikuleka? Abantu basiibulwa aba third eye bakusangiwa. Third eye ofiisi zange zisangibwa Gaba ne Masaka mu Budda. Naye nga anjagala ku ssimu nga olina ekizibu, naku zino nina fayiro nnyingi, ndabika nina kufuna bakozi bangi. Abamu batandise okuyomba situukiriza biri tubaabwe mu budde. Abamu mbigezaako naye nga osangibwa ku 07 08 702 164. Eyo teri ku WhatsApp. Eya WhatsApp eri 0772 455 291. Kapiteni wa UPDF ali Texas wanaaba alina kyalese nga kikola amawulire tujja kukiraba. Tujja kigenda. Okay. Abadde omukulu Siragi Lwama ku nsonga nga ye bwaziraba. Gw'obiraba otya? Teesa, toyomba, tokola ki wabula gw'obiraba otya? Abaagala ekijimusa kyange weekiri Fatso. Fatso we tuli nnyo nkubira ku 0701 558563 ekijimusa obe ng'okifuna bulungi nnyo. 0701 558563. Fatso ono ku mmwanyi bitooke miti ogw'onombuulira kiwangala mu ttaka omwaka mulamba. Akasawo ka kilo 25 kasobola okugenda ku kitundu kya eka mu bintu ebitonotono. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mweraba.